Wanji. Eddy Kenzo Musuza. Yesonga nde solo alero. Abantu bangambye ku page Sara. Tuletere isima. Atunyonyole. Mutawana ki gwayina ne Kenzo. Asirina mutawana gonna ne Kenzo. Aha, asirina palana ne Kenzo nine namba ya Kenzo. Tuogereziganya ze nani? Ne Kenzo ne Mary ne Nema gundi we Martini Beta. Martini Beta. Na yenze siriwo kusuta Kenzo siriwo muwaniriza. Ndiwo mukolako checks and balance. Kati chenakoze bakiyita checks and what? And balance. So abantu banja balina omukwano oba abantu abangamba isima njagala nnyo Kenzo tewandi mugambye bwotyo. Bwe nakola ekyo nayagala lema nga ngamba, nayagala gundi nga ngamba, nayagala Toyota nga ngamba, so sijja kufuna ngeri gye njogera nsonga ntuufu. Wabula ky'olina otegeera nti bye nayogera bye byali ebituufu, ky'ova olaba bakubanja nze tebakubanja Tamale Junior, tebakubanja Bukeja Media, babanja ikyuli kuba yenze yali mu trending. Ng'omuze ba Kenzo gwe baleese teguli hopeless, gwa ba bicha siniga. Abantu abeeyisanga baddeemu. Oyina omukazi ffe twalwananga n'ekyosinga okugumira omusajja ye mukazi obutakulaba ng'okoze ki ng'okaabye naye ng'omwana oluusi yakkoonanga emmonde zonna naye wayina ng'okulaga nti iwe man ate nga twali tukyali bavubuka nga tetulina n'abaana. Here comes a man who has children, who has done something, achieved something. He has a lot to show to the world. N'ensi n'evaayo n'emusanyukirako. N'ajjuza kololo. Kololo, sirugogo naye kololo. Kololo, n'aleeta ba minister, prime minister w'eggwanga. Ne ba minister abalala 15. Nkugambye ttiimu MK yagula tiketi 1,100,000 nga tebali ku platinum. Hajja Miss Kigundu bosi wange yagula platinum tebezi. Nabankubira ne bangaba isi batuguze tebo jogende ne nganza obudde bususe sawe mumba muki munju. But sine buzibu bonna ne Kenzo. I felt good nti akubye festival buki bulungi. Naye okusinzira ebitemo bye mujja mulaba twasooka gravity. Taina tishu. Tuze ku kusuma nyo ono kuli seven izi. Nyingi telafa dederapo. Tela ina tishu. Tufudao. Tuze kwani. Kuedirisa. Atenga ya yasoka. Yasoka nakaba ku government we yae. Nakaba ngo mukazi amuchayi. Nakaba nga muganda we manda afudde. Banange. Atambula na tipipa ya maziga. Tuina okwebuuza ne tugamba kikinnyo kino kiretera omusajja ono okwolesa obunafu mu baki mu bawagizi. Kamiliyoni afunye ebizibu mu indasitule eno. Bebekulu afunye ebizibu mu indasitule eno. Okulina amasasi. Oli kuliko n'okumenyeka amagulu. Bobi Wine afunye ebizibu mu indasitule eno. Okwali n'otwala ettaka lye biiki omugano yimba. But none of them can cry before the public kuba kimanyi it has a bad impact. Nze nyinza okukolera Kenzo. Omuntu yeewuunya nze omuntu gwe nawagidde teyasimbye busimbi. Nali mmanyi omusajja agenda kukola nga mujje n'omuwoozi asale ente mukaaga. Abaana ba ghetto bawuute ki? Kuba kololo tebaafuna waazi. Oba kale akabe tears of joy. Yes, and the tears of joy intense and satu. Abana baya no baga abana, but this is chikiriza. Do you get it? Yes. Kakati, chanuma nyoku lava, na shikami. A celebrity. Nga tuwa tuno nyamu tugo tutuza wa guru wa baka milioni ba bebe. Oze, do you know why Kenzo yalema mu Uganda okudominatingo tula wa guru wa ba bebe? Because ayolesa nyovu nafu. Mubantu. Taina chibuli. Bebe wanozuwe na yamuleka wu. Mwana. Ya mpaka woyakolo uluyimba. Alubamu. Na ajitia musente. No mukazi nada. Omukazi te wasobo la muza. Site kanti go inoba kukubasi gweba kutuonde nako. Do you get it? Na yeche njagalo kugamba Kenzo. Learn to love those few who have loved you. And they are not few, Angie. Angie chegemba katimubantu wa manja wazokula babu.
lwaki ofa nnyo ku bana abalala abataze kkolaki kulaba oli okontulaga emusiranyi wali wannoonya tinga tewali amukolaki amunoonya so kyekyo ensonga yange era abantu bagipasivinze bulungi wadde nga abantu bagamba sima wamulangiddo ziika mulimbo nga njagala mubuuza aziikawa bw'oba nga tolina baana nga ekiri ne bagala tolina baana oli aba akulangidde kati yaziiseewa mulimbo yes so yenna ekitutta obubi is just wali kyetuyita layman thinking nze siri mu layman thinking ndi mu wa opinion ekitegedde kati omuntu eyalumiddwa y'oyo alina layman what thinking endowooza y'omuntu wa buki wa bulijjo lwaki amugambye bw'atyo kale maayo mbadde mwagala naye nze siyinza kujja kukubuulira byoyagala kkolaki nze nina kukuwulira ebyo gwe byotayagala kkolaki oba mu perspective y'okimanyi ti Kenzo tagambwako bampita ichuli yes kukenza awo wenyini watugenda okwogera ku Grammy nominations zene mukukubisa abantu bwamba bagamba Kenzo yayisewa okubeera nominated nga n'oluyimba teri alumanyi ezo zaawaadi za kibunoomu kati oli omuyimbi naye tamanyikiddwa ne wabeera wenyini mu America tewali akolaki era ye musanyufu nnyo okulaba ku kivulo ekiringa ekyekkololo but oli voting a voting oli ali mu voting academy omuvubuka oyo ne sister ne mwanyi oba mukazi we kyogamba byabadde bya connection si connection conflict ani amanyani setule linya lyaffe lidde wali mu